Ebbula ly'emirimu mu ggwanga kimu ku bika bya bannayuganda endubaale era okunoonyereza kulaga nti ebbula ly'emirimu lisinga mu bavubuka. Gye buvuddeko Ministry y'ebyenjigiriza yafulumya ensoma empya oba kiyite New Curriculum nga muno mulimu ebyemikono kiyambeko abayizi okusoma nga beekwata ku ebyo bye basoma. Twasazeewo New Curriculum tugitandike okuvaamira ddala mu primary. Tubayigiriza ebyemikono okufunga ensawo, okukola sabbuuni, okukola ebizigo. Kansala wa Lubaga South B, Rose Naluwama Kigozi, wamu n'abalala bagamba nti abayizi okubakwasizaako okutumbula ebitone byabwe okuviira ddala nga bato kibayambako okubitwala mu maaso ne bibafuukira emirimu nga bakuze. Tuleme kutuulira bitone by'abaana, kumanga omwana tomanya kikyanaaba enkya. Tusomesa abaana bangi tubalabye, batambula n'ebipapula ku street, ebipapula ne bikaddibwa. Bangi bakola emirimu egy'enjawulo naye nga si gye baasoma. Si abaana bano tubayambeko okusula ebitone byabwe. Batulaba ne pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu. Kyali kyonna kyava kubeera mu kitone kye. Mujye mu mutwe abaana tubasomese nnyo ebyemikono. Era nkubiriza amasomero gagattemu emirimu egyo. Ntikola likudiso, kola buviiri, kusiba nviiri, kola bugatto n'ebirala bwe bityo. Abazadde tubalaze abaana baabwe ebitone bye tubavumbuddemu. So twebaze enkolagano eri wakati w'abasomesa n'abazadde. Bino babyogeredde ku ssomero lya St. Mary's Nassaran Primary School HTB ng'eno abayizi ba top class batikkiddwa wabula bba abazadde ne basabibwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe eri abaana. Abaami n'abakyala naye okusinga abaami balekerawo okwesuubirayo ogwa naggamba baleme kuzaala buzaazi. Abazadde muveeyo mulabirire abaana. Taata bw'obanga olina abaana, abaana basomese. Omwana ono bw'otamusomesa enkya yagenda okukuba akatayimbwa olw'akakata kakatono k'olina. Mu buli ngeri yonna tusobola okusobozesa abaana abo basomesa obulungi. Wakati mu kufuula omukolo guno ogw'enjawulo, kansala wamu n'abagenyi abalala basanyusizza abazadde bwe bayimbye ennyimba wamu n'okutontoma ebikwate. Brian Makumbi nga ye mukulu w'essomero lino asabye gavumenti okunyweza ensoma empya mu masomero gonna mu ggwanga kiyambeko okuyitimula ebitone by'abamusaayi muto. Ebizigo, tukola sabbuuni, tukola kiwi, tukola ennoni, ebintu ebyo byonna ng'oggyeeko eby'omukibiina nabyo tukola ki? Tubiyigiriza abaana. Gavumenti eno upper secondary egenda etuusa kalikyulamu egijja mu knowledge n'egiteeka mu kompitensi nti ebintu byakwatako kikitegeeza nti bwe tuva eno wansi nga ffe tutendesa omwana waffe ate ne tumuweereza waggulu mu sekendule kitegeeza nti ajja kuba akola ki ayambuka bulungi nnyo era nga ffe eno bye tuteeseteese wansi ate tebisuulibwa byeyongereyo mu maaso ne bikola ki ne bigenda kitizenti w'eggwanga yo balikubiriza nnyo abaana baleme kubeera nga bali ku bya bibiina byokka bye basoma wabula bakole n'ebintu ebyemikono kulaba nga ne bw'oba omaze diguri ng'osomye ebyemikono tononya mulimu era tebakukozesa weekozesa tulabye ensawo tulabye sabbuuni tulabye liquid soap tulabye emizigo eddagala ly'engatto ng'abaana bano be babikola. Oluvannyuma wazzeeko okutikkira abayizi aba top class. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.